man, praise God, mwasibi mtiamu, mwasize mtiamu, gamba mtiamu, la mbulunji. Tuwebaza katundoro na kuruwa leno, and we really thank him kumanga achatu. Tulabidida, achatu seo ngatulibala. Thank you for joining us. Thank you for watching, for subscribing, and liking my page. Really show everywhere. Happy Father's Day to every father out there. May God continue blessing you so much. Yes, and today I brought you the word. May God bless you as you listen and watch. You're welcome, Dad. Thank you so much, Lilian. Lunakulu alero, lunakulu lunji, lunakulu abatata. Lunakulu afenga abatata, nzendi tata. Nolicho mwenabali abatata mbayuza ayuza, mwevale kufuka abatata. Tata chitegezo mzadi, a parent. Nolicho wabira tata, manya your roles. Oine bintu ebyo buvunanyizibwa, ino kubira omuntu obuvunanyizibwa. Omuntu wabira tata, tachitegeza kubira au, ngoli wazala. Wanga abantu wa omu chifo chokufuka abatata. Siba tata na ye virume. Osanganga ye murume. Ngazala na simbula. Nazala na simbula. Tafayo validechi, tafayo vanywedechi, tafayo basuzewa. Tafayo kusasula nyumba, tafayo kuwerira. Tafayo bainemva, tafayo bainemere. Ye murume. Na ye wetuke la batara. Kitegeza bozade. Kitegeza kubira umutovu nanyiziwa. Oino kubira tata wabalinzo, oino kubira tata wabawala. Okubira tata chitegezo kubira umuntu ngo fayo. Ofayo ili mchalao, ofayo ili abanabo. Mwonecho mzwe ndi tata fayo, atela nsaba. Katunda bayambu mwena mbeleba tata, abali yu wakwe. Abajaguza wa mnangu kubira batata, abafayo ili abana. Ili abachalaba mwe, na wachalaba fe. Okubira abafayo ili abanabo, wala na abanabo blenzi ngo fayo. Mwano wabu wala chichayagala, na chichayina, chichataina. Mwano wabu blenzi chichayagala, chichataina, chichayina. Ufayo kubante asomye bali de waka osana katonda kweta azokupira nga tata fayo obunanyizibwa abamu abamu bafuule kaba tata waka nga gwe ekicho kubogola nga tende mchala na ya chikukaza kuna ganja kuitira tata wakubogolire nga kugamba waliwo ensolo ezibogola na efere tuna kubira batata abafana ziri ensolo ezibogola wale ente ezibogola sagala zogera manyagazo na ye tuna kubira batata abazade tuna kubira batata ababogola. Ete tuina kubira batata, mama baganja kuitira tata waku nkubiremu. Tuina kubira batata abakuba, tuina kubira batata abafayo kubana, abeli echokula bilako. Mange piwandi kuwa biogira bicha, malachi, esule yoku bionyolo kuminenya nolo kuminetano. Bible tugano kubira abasajja bakusa kusa bachala bafe. Era Bible gamantia vatu kolo mchala no muami, okubira anga yefu nile zade rimutia. Okubira nga tuli abantu abalina obuvunaanyizibwa. Njagala osome ennyiriri ezo zirabe. Malachi sura ya kubira onyirirwa 14 n'onyirirwa 15. Katonda akyawa okugoba abakazi. Onza okubira ng'oli taata agoba. Oina wa 16 gwasookerako tumanjali naye wamuzaalamu abaana abaana tomanyi gye bali naye wamuzaala wazaala abaana owooza abaana bange bali ggulu abaana bange bali mu Arua abaana bange nabaleka Kenya toli taata omulungi naye Katonda akubanja okubira taata omulungi bobanga oli taata omulume. In fact, unga wazala, no lizala, no simbolo, zala, osula wano mwezi, no funyusa olubuto, no simbola, utobira tata, na ngambi uwera mulume, nefete tuna kuwera batata, abalume, tuna kuwera batata, abuvunanyizibwa, katuna tuta zo kuwera batata, abuvunanyizibwa, mchala ungo mfako, abachala bafetu bafeko, abachala bafetu bagari, unu kuwera tata, atunila mchala o, nga kopat nao, nga mweleza muno, nga muzade muno, nga muweleza muno, mukulembeze muno. Tomulaba nga merchandise. Tomulaba nge chovu suvuze. Bamba gambe mali. Katonda kakole mali. Atunula mchana gambe mali. Atunula gambe vya mfuna. Nei, abachala. Bamama, bawaka. Bamama, babana. Abachala. Baina kubira na baba kulembeze vanafi. So, lalilo kubira anga. Unakulu abatara. Tachile gizanti fetu singa. Kubanga waliye na unakulu abamama. Mwisho njagala tujagulize wa munga tugamba nga twekebera wetule mu kubatocho gambe merenji gula engoye nzigula mchala wanga inengoye mchala wange namanyiza migo mukuba bukubi migo wa mchala wange mulabanga lava wange mulabanga mkwano gwange abana bo bafako bano bali ruda by the way nze nokuba tomanyi bana bo jibali areche munyisa wale watata nga tomanyi na mwana wa ine myaka emeka abamutamanyi na linyalye linyalye wa muwa obale abamu abana betuma na boka. Mama atuma abana, nenga tumaina oza nina abana wangeba satu mchala na mfune Kenya.
neto manyi na manya gawe. So it's a shame, chansonyi nyo, ne abana bonna betuzadde, abana bonna betulina ko buvunaanyizibwa Katonda abatubanja. Buli mwana yenna gwe wazaala nga taata, Katonda amukubanja. Olina okuwa accountability, bwe wamuzaala wamukolera ki. Waliwo abazadde abamu nga mulina abaana, abaana nga tomanyi na bimukwatako. Ate waliwo abazadde abamu ng'oli taata, naye ng'abaana bwe wawasa omukyala ow'empeta, weerabira abaana bali abawazaala mukyala atali wampeta, wabafiisa, tobafaako bakaaba. Olunaku lumu Mukama yangamba nti buli lw'okuŋŋaana nga n'oyogera n'abantu, bagamba abasajja bafe ku baana baabwe bazaala mu bakyala be basooka okuzaalamu, nti kubanga amaziga gaabwe gali mu kibatu kyange bulijjo. Nolwekyo bwobanga oli eyo taata, jjukira nti Katonda akubanja okufa ku baana bali. Beera ng'obalabirira, beera ng'obafaako, tobeera bubezi n'oganda wasa ow'empeta. Saagala kumanya bya mukazi eyasooka, saagala kumanya by'abaana bali, kubanga bayinza n'okuntabulira mukazi wange. Ate naawe bw'obeera ng'oli maama, mu maka gano nga wafumbirwa, ng'oli wampeta, naye ng'omusajja amusanga alina abaana bali, kkiriza abafeeko, kubanga Katonda abamubanja. Ekyo Mukama yakiŋŋamba, nakiwulira n'amatu gange, nakiwulira nze kennyini. Nze ndi mubuulizi wa omuweereza wa Mukama, njagala kugamba nti Mukama akutumidde bw'obeera ng'oli eyo taata. Kubanga kinti, kubanga yangamba mbabuulire ekigambo, yampita okubabuulira. Nolwekyo nkubuulira nga nkugamba nti abaana bali Mukama abakubanja. Tufeeyo nga bataata, let us be responsible, tuleme okubeera abalume naye tubeere bataata ab'obuvunaanyizibwa. Ekisa kya Katonda kyeyongere kikulabirire, kikugabirire. Mukama akuwa obugabirizi ne sente, ofe ku mukyalawo, ofe ku baana bo, amakaago gatambuze nga tososola mu baana. Sinsonga oba mukazi wo alimu yabazaala basi yatabazaala. Naye nkusabidde, ekisa kya Katonda kyeyongere, obafeeko, obaweerere, obafeeko, obagulire emmere. Mukama akusobozese, musajja munange, taata munange, mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu omwoyo mutukuvu akuyambe. Webale nnyo Lilian okunkyaza mu pulogulaamu eno era ku shoyo eno ku lunaku lw'abataata. Mukama abampeere nnyo omukisa, naawe akuwa omukisa Lilian. Thank you Dad. What a wonderful word to the fathers out there. A responsible father. Are you a responsible father? Ya bange, oyina abaana be weegaane ngomu, kimanyi bulungi abaana babo, naye n'ogamba si bange. Omukazi wattu ali yabonaabona nabo. It's high time you call them, you check on them, you get a taxi and go check on them. Togamba ugambye ne namba zaabwe zababulako zesi. Go there and search for your blood. Amen. Be a responsible father. Thank you so much for watching. Byonna Mukama abyagala. Amen. Catch you next time. Amen.